Okay, ali ku Mabilizi Herbal Products Limited mbabuzaako mugamba mutya olwaleero ntuuse Senga Mabilizi nannyini birungo. Leero ntuuse n'omukyalo ono nga tulina bye tugenda okwogerako. Abaami b'ennaku zino bakyamanyi romansi. Lwaki abaami b'ennaku zino tebakyategeera bintu? Golowooza kiva ku kigwe munnanga ali ekyo. Tuleese n'omukyala atubuulire lwaki abaami b'ennaku zino tebakyamanyi romansi oba owa bikola. Tusanyusa okukulaba. Nange nsanyusa okusanga Senga Mabilizi. Gyebaleko. Kale Senga. Ekibuuzo okiwulidde? Ekibuuzo? Nkiwulidde. Aha. Lwaki abaami b'ennaku zino tebakyamanyi romansi? Senga. N'ebintu bye tulya byokka byokka. Oba bwe kitali kifuuyire tekikyaliyo mu ggwanga. Ky'ogamba eddagala lirina engeri we ligaanira omwami okukola romansi? Oba ne appetite ntono. Appetite ntono. Kwegamba emubuzo obwagazi obubeera ng'akuweeweeta wenna wenna okutuusa kweri gundi stage ey'okuba ng'oyagala essaawa ezo akuyingire. Ki ekyamazima? Abantu simanyi lwaki abasajja oba bali batyo. Kubanga abedda si we byali ku bakitaffe. Baali bamanyi ebintu. Nga ne babaama tebanoba. Bona waawo. Naye waba akakyo kano abakyala. Obufumbo tulabika tuwugamu buwuge. Muwugamu buwuge. Kubeera ne bwogenda kwasooka era ogenda kuwokubiri bonna bwe bakola ki? Bonna be bamu. Kwegamba tebalina njawulo. Tebalina njawulo kati awo Senga. Ekyo kirabika kizzeewo kituyinze ffe. Ky'ogamba abaami abo tubakolere ki? Senga mu byonna era mu kutambula ebigere byange ntambudde nga nange ekintu ekyo nkyesunga okulaba nti ogenda kukinnyonnyola bulungi. Lwaki abaami tebakyamanyi romansi? Omukyala ekibuuzo akizizza wange. Lwaki abaami tebakyamanyi romansi? Ekisookera ddala abaami b'ennaku zino eno mupapa nnyo, mupakukira nnyo. Oli agenda n'akuwa emmere n'agikuteera awo n'oyagala ogirye ng'eyokya. N'ovuubaana. Omalewo mangu. So ng'ate ne woba olidde mpola onyumirwa ate owoomera. Kati kyekino omukyala bw'oba onooyagala kukolera ekintu ekiriyo waakaaliyo wasooka kukola ki? Kola romansi. Akuteeketeeke bulungi nnyo naawe obeere mu mbeera eyo ey'obwagazi. Omukyala naye woba tosoose kumuteekateeka bulungi ne w'omuzino ddamu mukwano tagenda kumala, tagenda kuba na bwagazi. By'omuzina bigenda kuba tebikola ki? Tebimunyumira. Otegedde mwami gwali eyo wenna muyige okubeera nga mukola bakyala bammwe romansi. Tova eri olw'okuba omanyi nti n'ekitulu kiri wano kangende nsimbewo omuti. Si we kiri? Yewe kiri Senga. Okay, kati nga tuvudde awo. Abakyala b'ennaku zino mufumbeera nnyo mu mukwano. Temukyayagala kuwa ku baami bammwe. Kulowooza kiva ku Senga nga mu ntandikwa nga bwe tugambye nti abaami tebakyayagala tuwa romansi bulungi. Kati n'olwekyo naawe appetite kuba bw'oba ekintu ng'obadde okyesunga. Kansuubire nti omwami agambye nti agenda kukuleetera ekirabo. N'akubuulirako ku kitonotono ky'agenda okuleeta. Naye najja nga talina kyayina. Owulira otya muli? Nyiga. Kati naffe era naffe bwe tutyo bwe tuli. Kati wajja nga talina takoze romansi atuuse yeefuutuse bufuutusi. Naawe ng'onyiigawo. Ng'ogamba sina nekimu kye ngenda kukola. Kati ate oba ogenda kukola ki? Okikolakolako n'ogamba kambikkirireko. Mulage nti nalina kukola bw'ati. Omuntu bw'akola ensobi tomuleke agendera mu nsobi ate gwegezaako okubeera ng'omukolekitinga. Senga olwaleero n'enkya naluli maama gwe tokoowa wabe oti. Nga tayiga. Naawe okoowa. Anti omuntu bw'oba omwagala kitegeeza olina okumutereeza. Senga olina ofuba yensonga yakisomesa omwana okuva mu bebi n'agenda ddala paka ku yunivasite. Senga ekintu ekyo buli muntu aba akirwanako afuna ekintu ekivaamu ekirungi. Naye Senga omuntu bw'aba yalemerayo akakyamamamera tekagololwa. Tosobola kugamba nti ekyenkiza kyewese tigogenda kitereeza era kisigalyayo naawe twasalawo tubireke tugende tutyo. Kwegamba mubeerawo nga temunyumirwa bintu bya mukwano just oliwo mu bufumbo okutuukiriza nti nno oli mufumbo. Ndi mufumbo. Gwolowooza ekintu tekireetera obwenzi. Senga era obwenzi bubaawo. Ate kati kyajja kiri mu njuyi bbiri. Omwami bw'oyita wano nga nange omukyala mpita wali. Kwegamba obiwagira. Ate kati tukole tutya.
Senga nange mba njagala ku kirungi naye kati mbadde n'omuntu omu. Ate ekirungi osobola okikola n'oyo omwami wo gwe muli naye ewaka. Nanti olwaleero nkugambye olwaleero n'enkya naluli. Omuntu oba omwagala. Nanti nsazeewo nze neewaddeyo njiyeewo omubiri mpeddewo. Anti okubeerawo paka. Senga bwe bayita obwenzi obwo. Senga ebintu si byangu. Kati we kigaana okutereera olwo amaka gagenda kujjula obwenzi tegagenda kuwangaala sinakindi mufune n'ebirwadde gwe byoyagala. Nedda Senga era naffe ekitwala abakyalo gamba nti naffe katuwaguzeeko kuba n'omwami akoze eki awaguzza twagala tukuuma obufumbo neekweka era simulaga nti nkoze eki oyita eri bbalibbali so omukyala ali eyo yeekweke bajja kukuba emiggo nedda kati ekirungi mukama kakutuwadde Senga Mabilizi nkyensuubira nti ensonga zonna zigenda kuggwa zijja kutereera naye buzimuli bamputtu nnyo Senga era kati kenzize ebigere bino oluddayo ngenda kuyita bakyala bannange n'abaami baffe tujja peyezi obagambe munno bw'aba alemereddwa ewantu mutereeze kituufu obwenzi siki si bulungi bwo naye tugendayo lwa butaagaane ate ekyewunyisa bw'ogendayo onyumirwa ate n'okola neno by'obadde tokola lwaki nanti kati Senga olw'okuba olabye kapya oba oyagala olaba oba oyanaabamu omulamu era naawe neweefunuggula nanti era gye biwunzikira nga Senga nga bwe nnagambye mu ntandikwa nti tutambulako ewo emirundi emeka egiwera kati wali bwe ndaba eri nga paati eganye nga nze neegendera ku bbi paati bbi weeyitamu ng'olwo mba ngenze eno ng'ogitta ng'eyo ngitta maama nnyabo ate kati nkole eki abakyala b'ennaku zino temukyali bangu omusajja ali eyo owulidde omukyala bw'ayita gwe woyita wano nga n'omukyala ayita eno ate bw'agendayo ng'afuna akapya eri onyumirwa eno we mudda buli omu akola ki atunula ku munne si we kiri era bwe kiri bweyo embeera ekunyumira mu maka embeera tenyuma singa naddala nga muyina abaana abo beetaaga okukulira ku maama ne taata nze ŋŋamba amaka gammwe muyina gatereeza butereeza okusinga okwenda anti Senga nga bwe nkugambye nti Katonda mulungi akutuwadde kyo kirungi tukyebalize Katonda era kati essaawa zino nja kusitula omwami wange njije oba omusomo n'ogutuwaba gw'abameka oba gunaba gw'abameka omugamba ajje buzi ku Mabilizi Herbal Products agenda subscribinga buli vidiyo gye tuteeka yagirabe ayiga engeri gye bakukwata muba oli awo akugweko n'eri egundi ekyo nno kyembadde simanyi naye kati kenzize era byebimu bye mbadde neesunga okukola ki okuwulira mu matu biki ebisinga okunyumira mu mukwano ebisinga okunyumira mu mukwano Senga ozise biki ebisinga nze kati nkubuya ebinyumira nyumira nnyo obusitayiro obunene obuli flexible kati nze obwo bunyumira era omusajja waakankola bw'ati maama nnyabo nebutampa kyakulya nange kyembadde ngeno buno bw'abaakolamu abaakolamu nga bali wanze saasoma saalinnyako mu ssomero sikuliddeko wa Senga nkulidde wa maama na taata ate nenziruka ng'era tebambuuliridde kano kasitayiro kaneeno ng'okoze bw'oti amagulu ogafunzizza bw'oti kati omwami najja nayitawo kasitayiro ako kanyuma nnyo ate ggwe singa oli akakola owulira otya Senga era kati kenzirayo ngenda kukagezaako ndabe akange kenyini keŋŋambye ako kenyini anti kayinza obutakutuuka Senga nze nnyinza okuba ngwa kyabugazi nga kyensonga eŋŋaanya okugamba nze ngwa lumu bw'omaliza mbikka lwaki abakyala b'ennaku zino temukyamanyi kuyimba mu buliri anti ebizibu bye nnagambye biri bibiri tetwava mu maka nti batubuulidde nga omwana bamutuuza mu kitooke tutambula butambuzi gwe bwensi bankusiimye nga naawe onsiimye abazadde tuli balaba lulala kwegamba basenga b'ennaku zino batuusa mukolo nti basenga ate bo banatusangawa nga tetubedde nabo mubaddukako buddusi ate olinnyayo okulidde wa maama na taata beefumbiza bokka kyekituufu kyemugaye nti nze bwensiima gwensiimye nga tutambula butambuzi nga mugenda netugenda naye ebyo ebintu si birungi era gwe omuwala ali eyo abikola nga gwe weefumbiza n'odduka n'ogenda ojja tuuka ennaku ekkube nga gyodda wazzaayo emisango nga tewali n'omu asobola kukuwolereza
omusajja akukuba emiggo bagambe eddayo okole ki akukube wamwanjuliraani so gwe nnyini gwe olina okweteekamu value n'omanya nti nno bba wange kamutwale mwanjulire senga wange oba bazadde bange bakole ki bamulabe bw'onoofuna obuzibu bajja kufuna obuvumu obuyita oyo omwami bamugambe kino na kino kiri bwe kiti ne bwe kiti lwaki okikola lwa nsonga wamubalagako mu kuti mu kusooka naye tebamulabangako naye tabamanyi oba mugambe nti no be bano abantu bange oluvannyuma mumaze okukyankana najja bakuvumira akuvumire bazadde bo nabo batandika okwejjusa olunaku bakola ki lwe bakuzaala so weebereremu mu kino ekintu ekyokubeera nga otwala omusajja ewammwe mukwano wangi olowooza lwaki abakyala b'ennaku zino bakyafu abakyala b'ennaku zino bakyafu n'abasajja mu ngeri ki mulimu okugamba nti olugoye lwenyambadde nze ondabye nze ndi mujama mubiwa mu kisenge anti kati tuyinza okulaba neno ng'oyambadde juzi nalikeyo mu kibuga omusajja n'agamba teri mukyala ayambala leegenge nga nnamu wakati ebeeramu ekituli oyo abawe yekka buli leegingi gyalaba ebeeramu ki oyo ate kirungi kuba nti musajja ate nga n'afuluma mu nnyumba abamuki mukazi ate ng'afulumye muki mu nnyumba ye omwami yenna bw'olaba nti omukyala ayina leegingi erimu ekituli wakati bw'okeera ku makya n'ondeeterayo ettaano mba neeyanza kati wagiranga erimu ekituli aleeta empya agikuwe aleeta empya ate era leegingi gyagirabe nti omwana mukazi mukyala leegingi nti ziba bizibampewere wiiki 3 etino omukyala leegingi empya lwaki ayambala ey'ebituli anagwa ku accident akuswaze bagambe bakuyite jangu oyooleyoole mukazi wo so abaami bayige nabo kutufaako bayige okutufaako ate abaami b'ennaku zino tebafaayo andi kyova olaba tukyabaswaza nnyo abaami ayi bibafaako tebabifaako oba omuswaziza ate omuswaziza tebimufaako omusajja nabo bafune ensonyi bafune ku nsonyi bamanye nti omukyala aweebwa nze ndowooza kisinziira nti omusajja ono akukwanye kisinziira ngeri gyakwagalamu okufaako si we kiri nga ndi waka nga ntudde waka anti ayinza okukukwana eyo ebbali olubuto ne lujja by mistake n'ofuna olubuto n'agamba akakuteeka ewaka naye nga ku mutima gwe si gwe gwakola ki gwayagala ng'alina ate omulala gwakola ki gwayagala kati agenda kuteeka ewaka akubonyeebonya gwolowooza ekyo tekiri kukwagala ekyokubeera nga omusajja talabira mukazi nga bwe yasazeewo n'agamba nti kamalegga gakutwala ewaka era n'obwo obuvunanyizibwa buba bubu naye amalegga gabutuukiriza aleme kuswala kuba olwaleero bwe naabanga ngenda kwatinento nga bwogambye nti onfunyisiza lubuto ntutte waka nga ndi lubuto lwane nga tusikola sinze gweoyagala nengenda kwatinento watya nga tubadde tugenda babiri tufuna accident babiri nga leegingi yabajjuka okuva wano mpaka eno emabega oba n'empale entunge muuzi oba sinakindi ng'erimu n'ebituli gwe toswala ye yaswala kitegeeza abasajja abali omufeeyo ku bakazi bano bw'omulaba nga ayambadde olugoye lw'ebituli bageya gwe nti omusajja asobola gula wadde omukyala olugoye lw'okwambala ate ng'ekirungi tuyise na babiri mulimu ga nti oyisa omu ate ye ng'ayambadde simaati ate abasajja gye bali awo bangi mulese nnyo abaana b'abenni ne babonaabonera mu maka era bw'olaba abasajja b'ebikalo abo abanyirira ebiseera ebisinga tebafa ku bakazi kati gwakuba ebikalo nedda abamu eriyo abakuba ebikalu nga bafaayo obuvunanyizibwa babutuukiriza n'osanga ng'oyita bukuba naye senga tutambula kati nze nenzaalibwa waffe Masaka naye nga ate essaawa zino ndi mu Wakiso sirina mu Kampala naye mu bbanga ly'otambulamu oyinza okusanga ekitonde ekikazi kiriwo kugambwako naye omuntu asobola okukugambako nawe n'okkiriza naye ate bw'ogamba nti kodondoole otuukeko ewaka wafaanana watya oyinza okusanga omukazi n'okuba n'enduulu nze kati olwo nange ebyo mba mbyagala mmalo bituukako onjagadde nnyirira naye togenda kuntuusa ondeke ewaka osanga omuki kuba nali mwagadde olw'obuyonjo bwe olw'okubeera simaati tinewuliwo omusanga alina abaki naye otuukako ewuwo omukyala enviiri zisenyukidde ku mutwe n'ogamba nti atisiti mbeera obwomu tayagala kumanya kuba ye bw'anaanyirira agenda kugamba kwoli agambe kwoli buli gwanagamba tagenda kukola ki ate n'abakazi abe mukwana abanyirira basirewo beteekamu ssente tolowooza nti n'ogenda mukwana omugambe nti munaye nkwagala akusabayiza ebizigo leme zimu asigale ng'akwagala kitegeeza ekintu bw'oba okyagala byonna kiteekamu ne kinyirira
ate lwaki olumba ebyabano bye banyiriza naye lwakuba nti senga nze owange si bwali nange nkulaba endabika owange si bwali endabika nnungi omusajja afaayo sooka omwebazeeko mu kamera munnange omwami wange tatimoto omulungi nkwagala nnyo ng'obulamu bwange bwe mbwagala obanga bwe njagala eriiso lyange terina kusiiba nga kyafu naye bwekyo bwe nkwagala mukwano bannaye omusajja oyo afaanana atya bannaye gwe baagala ng'eriiso omaye omuntu eriiso lino kkulu nnyo ku mubiri eriiso eryo kkulu nnyo ku mubiri kubanga toyinza kukkiriza akawuka kugwamu ogamba kanzikirize bwe kagwamu odduka mangu era onoonya akutaasa akajjemu kati era tatimowo tiwoomwagala maama yeesiimye nkutumiddeko sewo munnaye webale tuukiriza mu buvunaanyizibwa bwo omukyala wuuno asiima munnaye emirimu tugiraba okolera ddala webale kola gamba ne ku basajja banna abali eyo bakole weebatyo nti omukyala bakola ki bamuwa tebamulumya mulekerawo bafuula ba sex material bakukozesaako obukozesa nti ono kyamubuliri bwe mmalo kyebikanga nkola ki nga nsuula eri mubawe byebaagala lwaki mubalumya emitima nga te bw'obeera naye mu buliri oyagala akukolere buli kimu kiveeyo naye nga gwe tova gy'oli abasajja we batyo bantama nange abula senga nze sikulinga abo nvumaana bavume ate okuvuma si kirungi omuleka si kirungi nanti muvuma ayige nti n'owewaka bakola ki bamuwa bwamba muvumye naddayo ne muvuma ebikwatagana n'ewaka wadde siriiyo sibirabye sinnamulaba bwamba saagala nnyo ate kukola ki sooka oleke omusajja taata alabira mukyala we waawaka alabirira webbati anti obo senga ekintu ekyo abakyala singa ffenna endowooza ebaddemu ng'eyange omwami yenna akugambako sooka omupimeepime omubuuze yenkana atya mukimunsawo mu buwanvu mwene mundabirira akulabirira kyenkana kitya anti otosobola kibuuza musajja lwa nsonga bw'aba kwana bw'ati olaba anti era senga omuntu akwagala era byali biri sirias okugenda okulaba kyasooka okulabako suubira nti ayinza okulaba nga buli kimu kyolina kituukiridde ku mubiri omuntu bw'akola nti enviiri kati zimereredde ng'ezange saa zino mbadde ngenda na musaluuni gompise ne mugamba kansooke nkole ekikuba omwami yaŋŋambye dde enviiri zakaddiwa naye nga nze nziremezaayo nkendeeza nsawo njagala ekole wenkubako enjalo toyagalangire ate ng'omwami ayagala kulaba ng'oli kimyula genda mu saluuni era jagenda naye kati omwami oli bw'olaba nga enviiri zikaddiye zitandise okukaddiwa nga si yazikusibya akusanze nazo ku mutwe n'atagamba nti etaano giigino egy'enviiri oba 10 liirino oyo omulekanga muwulidde bw'ogwana omukazi ng'ayina enviiri zange nga zineeno naye zange zinyirira nze ndi musiraamu oli musiraamu bw'omulaba nga zisiiwuuse mutwalire omusaalumu gaye bebi genda osibe ku nviiri ezo nkyanjagala kulaba ng'olabikako bulungi ajja mmanya nti ono omusajja afaayo awo ne wona ogenda ewaka wakati fe byebyokugamba nti tumale kuyita mu basenga era mmwe kati kyova olaba singa basenga bali baaliwo okuva edda nga ebyali singa nammwe olowooza mukyalina omulimu senga tetulina kati ffe twasigalira kuba kujjamu mmwe ekituufu tugijjamu muwa ne basenga kati twebiseera ebisinga nabo yinza okumulaba nga nebyanakugamba ate gwali ayinza obimugamba nti senga bakola we bati mwenabo besuulireyo gwa naggamba ekibuga kyaboono emmere afumba mu kakutiya nange nfumba mu kakutiya naggamba akola kimu kugamba nti nno kyalira ensiko n'okubigamba abamu abakuyambye kubanga abasinga nabo tebabimanyi kituufu akulidde mu kibuga talina budde obwo talina busosola lwala tamanyi naye bakunyala kumacha genda mirimu gye tamanyi naye bakunyira musajja lugoye yalifumba tamanyi naye bagololera musajja tamanyi naye bakunyira musajja kati gwagenda kugamba nti kunyira omusajja olugoye era tasobola naye nga tamanyi eriyo ne basenga benaku zina batamanyi kusiba mmere nombuuza senga basiba batemmene n'agamba mwana wange nange sibimanyi sibitegeera buuzaako nnyoko ayinza n'okuba kuva January mpaka December nga ye emmere enveezi ze za mazzi tamanyi naye basibira musajja luwombo kati n'olwekyo muyina omulimu munene nnyo ne basenga abaffe banditubuuliridde nabo bwe mugenda obbabuulirira basenga ndowooza muwulira sinza byogera bivudde mu kamwa ka mukyalo ono
emirimu gyamwe mugisuuliridde ate ne mugidekera ffe ab'oku media tulabirire tuwulirire abaana bammwe tubawe enkumbi tukole buli kimu kubanga abaana b'ennaku zino enkumbi bajja nagamba Senga mpa enkumbi nkole ki ngenda kufumbirwa naye ne weebuuza talina Senga we kubanga ogwo omulimu gwa Senga yalina omulagira nti omwana omukyala asiimula bw'ati omusajja buno obugoye babwoza ne babuteeka wano tebabuteeka mu kasana si mirimu gy'abasenga naye bagitulekedde kitegeeza abali eyo musubscribing kubanga mugenda kuyiga ebintu bingi naye Senga ebyo nanga tubyogedde kuba bintu bingi byenze tukola ki ffe tuzaalibwa ne bannyinaffe abalenzi naye ng'ebyo abakyala bebawasizza bebaleese obulesi kale emikwano gyabwe tetugendanga mu bazadde naye emikwano gye babaleese nga basenga tebalina wadde kye bakola naye owange yafaayo kuba kyova olaba ntudde bwatata Timothy era nkulaba nange Senga wange omulungi Potinanta Nabukeera yafaayo nnyo afaayo nnyo otera n'ogenda n'omulabako Senga nze okukyala ewa taata okukyala ewa maama okyala ewa Senga kubanga ye bufumbo kati bw'oli mu ssaawa zino buli kimu yakola ki ambuuliridde otyo Senga bamuyitaani omukyala Potinanta Nabukeera omukyala Nabukeera Potinanta tukutumidde omukyala w'engabi aye ngamba ab'engabi bafumbi ab'engabi mufumbira ffe ddala tuba bafumbi kati ffe tugambe ki naffe tufumba nnyabo naffe tufumba era ng'ate oggyeko n'ekyo kabeere mu lubiri ewa Kabaka switi kyekyo nedda siya tojja kuddusa abaami bonna bali omuka tugende twagale ku b'engabi babalimba kisinzira engeri gye bakula omuntu gye yakuzibwa ab'engabi twakuzibwa era twatuuzibwa ffe abakyala ab'engabi tetwenda bino bibaddeyo bigambo just nti tubirabira ku bannaffe kyogamba byonna kiriya waaka kisufu ono ajja kunnyumira ab'engabi abawanyi nakkunakuna naye nga mulimu bafeeriya tewali gye bali oyo taba wangabi aba gyerimbika mbwerimbisi baabagabayo mugabe ab'engabi ensamba nze nga nina bannamatovu benkolako bayitiri abo balabika bambiito si bansamba ono omukyala awakana nnyo asomedde naye nga byawakanamu ye tabimanyi tewali gwe Katonda bw'aba yakuyamba nti nno switi kiriya Senga Nabukeera omukyala Nabukeera yakulabirira byonna n'abikugamba abala tebakola ki naye nga bafuna ki bangabi naye nga tebalina kye bakola kye bamanyi oyo Senga we teyali wangabi oli gino balimbikayo mulimbika omukyala ow'engabi oba omugundi ow'engabi bannaye nakati akyawakana sinnakkiriza naye nga mulimu benoonye bagende ku DNA bakakase nti Senga ddala kituufu wangabi bannange ono omukyala naye taasoboke bagendewa DNA bakakase nti Senga kituufu wangabi yenamatovu oli gino buli wangabi okimanyi kiriya walla kiba kiriya wakati ffe twogere ki kati twogere ku b'engabi kati twogere ku b'engabi ab'engabi munnaye babawaanye omunnamu wuno wano abakiikiridde munnaye fumuwooma nnyo mutubire ku kye mukozesa naye nze abawa buswiti twongezaako bwongereza tulabe kuba nti buli mulembe ogujja tugenda nagwo kati omukyala ali eyo yenna ng'oyagala kuwooma ng'omukyala w'engabi jangu nkuwe switi ng'oyagala okutuukirira wenna obeere wife material ayina buli kimu olina full package jangu mbikuwe byonna tubadde wakwate wakutubudde ku mannya go amannya agange nanze Nabukenya Maria Goleti teekako mukyala gundi waki omuleke emabega omukyala gundi sinnagendako kaweta mbunyiza okwesangira wano kinga bwe mbagambye nti ab'engabi tuba naye era mwami wange munnange Daddy Timu yanguwako bandikusobola bakutwale bandinoonyereza naye togabanga na namba yange yasimu kugiwa abantu balala kuba abantu bayinza okunnoonya n'ondeetera obuzibu omwami mpulira abyogerako kuba tayinza tasobola kuva mu kisaawe n'atagamba mukwano munnange kalantiini yakola ekibi omukyala ono kati mwengerekereze teyalinga vidiyo bannaye subscribing nze Senga Mabilizi
ensonga zonna ez'omu kisenge nzikolako ddagala nabukalu bikandida bikuluma simanyi ensoke zaazibikira mwami tomalaako mu kisenge kasaizi katono bwe kati omukyalo owuwo atolotooma naye nze tontuukayo ngezaako eno okitegeera nga atolotooma jangu nze nkuyamba ebyo ebizibu tubaagala nnyo enamba y'essimu yange eri 0704 noonyaako ojja kuba omanya ebirungi ebisingawo mwewale kutugoberera bye bye